Kale mbalamusizzaako, amannya yenze Omukunja. Waliwo amawulire agatambuzibwa ng'abantu bapositinga bagamba nafudde. Abatambuza amawulire ago simanyi kigendererwa kyabwe na ludda wa we bafuniramu. Naye before nga tonnatambuza mawulire ago, kale nze oyinza obutambalirira, kubanga nze ng'omuntu nali mbaddeko ku social media, ebyo mba mbimanyi, nsobola obigumira, naye lowooza ku famire yange, kubanga gwe buli wokola vidiyo n'ogiteekayo n'ogamba Mukunja afudde, gwe kimanye aba famire baba balina okunkubira, mikwano gyange buli omu aba alina okunkubira. Bw'oba okyalina embeera ebindeega bindeega n'olwa n'otabakwata, oli mu mutima alowooleza ddala nti ndabika nakoze eki. So nsaba kubeegayirira, abambika bambi temuddamu kukikola, mundeke gyendi, nange nina ensonga zange lwaki, kuba n'abambika tewaliwo yali ansinga kunyumirwa beera ku social media. Naye bwe mba nasalawo ne ŋŋamba akambeera eno, ebintawanya tulabe engeri gye tubifikisinga nga tebiri ku social media, kitegeeza nsaba busabi mundeke mbeere eno. Waliwo abankubidde, twagala kuyamba, twagala kuyamba, neyanziza nnyo, naye sirina buyambi bwe neetaaga. Ebimu ku bintuusizza ne ku mbeera obulamu buno kati bwempitamu, ebimu ku byo y'embeera y'okuyambibwa ebyo oli najja nzize kuyamba. Kakati abamu ku batuyamba bano, si bonna, naye mulimu abajja ng'ekigendererwa si kyakuyamba, ye n'akuleetera n'akuwa, naawe n'ofukamira ne weebaza neeyanziza, naye nga tomanyi by'otutte, naye nga yayitidde mu kukuyamba. So n'olw'ensonga eyo neeyanziza nnyo omutima ogwo, naye nsaba mundeke, nja kubimaliriza. Maybe omuntu yenna awulira nga yandyagadde okunyamba, kyoyinza okunyambako kye neetaaga mu budde buno kuneegayiririrako maama, maama omulungi, maama Aliima Namakula, ansonyiwe. Bwe buyambi bwokka bw'oyinza okumpa, teriiyo buyambi bulala bw'osobola kumpa, oba obuyambi bwonna bwe wandirowoozezzaako nyinza okuba mbadde nsobola obwetuusaako, naye ku kyobulamu, maama, maama Aliima, wonna we nasobya mbadde nsaba. Kale ekya ssente kyo tukireke, ssente zisigale tuzireke, naye nsigaze obulamu. Waliwo abantu bange abagezezaako okwogerako naye omwegayirira, naye akyagaanye. Era ndowooza akatambi kasembyeyo kola bwati bwe yagambye. Omuntu waba omusiru naawe ofuuka musiru. Recently oba ojjukira nti waliwo yampandiika njogerako nti atutte emmotoka yange nga tukitambula, naye nga kimukoledde, naye nga ali ku nze. Kati oyo ye yakoma samuddamu kintu kyonna kuba nagamba people knows me. Kati oyo ye yakoma samuddamu kintu kyonna kuba nagamba people knows me. Sisobola kuddawo nti ate nyombe n'akavubuka ako akatandika okuyimba. Ebyo So kale, ffe tetuyomba, ebyo nebikomaawo, ffe Mbagala nnyo. tetuyomba. Nze gyendi sirina tabbu yonna, era ekyokumbika ndowooza yekimpaliriza pressure gye muli okuteekawo. Nze mundeke, abakyali mu bulamu obwo kuyimba TikTok, mbagaliza buwanguzi, mbagaliza birungi. Otherwise byonna sijja bibanyonyola, kubanga ate wenna agamba bibanyonyola muyinza n'okubiddukamu nga temunnatuuka ate kufe bye tutuuseemu. Mukama abankuumire. Saagala ate kuddamu wulirayo muntu mulala nti Mukunja yafudde. Akatambi mu bugubi mu kwewaayo nsazeewo nenkakola, yadde ebintu bya kamera ebyo nabivaamu. Kale Mukama abankuumire.